Yes, ku PROJOURN Media tukwebaza gwe najo sinzira okubanga te kumukutu kuoli netugamba gwe omupya subscribinga onyigena kadoso volo kubanga updates zona ezigenda maso mugwanga lyatu eria Uganda ozifuna bulungi nyo ama ulire manji agetolola egwanga eria Uganda naye muzikirize ntumire kubantu bafe abali mbifo ebyenja ulo abana abali wali mu Oman, Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia abali kulukalo lwa Africa, South Africa yonna gye musinzira nabali ku mu East Africa mugwanga eria Uganda tubagamba chemukola kya manyi nyo tubebaza okubaka ejo gye mutusako engalo na ingate onako lwalero endowooza yo jajindekera mu comment section tusobola okubanga ate tweyongera yo amawulire genkuletedde olunaku olwalero mawulire gabunkenke esawa zino ekigenda maso mugwanga eria Uganda ge mawulire agaba jeno bano bebayi the class of 1986 kidaseno oba abantu bano mwebali abavayo ne babanga balwanyisa omukulu Idi Amin Dada okusobola kubanga ate Uganda efuna liberation na yate bamala nebonona ebintu byonna byebajja bazimba mwemuli omukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni kotadde n'omukulu amanyiddwa nga Edijeno Editumwine ate mwalimu n'omugenzi amanyiddwa nga ate Jeno Kasirye Gwanga esawa zino wenjogerera nga ate mwatu byafaayo bitandise okuddingana olw'ensonga nti bano bonna buli omu agezaako kubanga alwana okusobola okubanga abeerawo naye nga ate emyaka nagyo gigezaako kubanga ate gibawubidde akatambaala. Sorry, esawa zino omukulu jeno eri tumwine ate mwatu alimu mbeera mbi abamba akakasiza nga bwe yakutuse abalaba gamba achali ku life support machine bagezaako kubanga abamuzengulu bamupika ebyebyuma bibasa ku kifuba omuntu asobola kubanga bagezeko kanga omutima gudde ngulu naye nga ate sala njerere abafamilie ye zibagezaako kubanga baweereza walimu Aga Khan Hospital naye olwaleero amauli yagen kuletede gigomu kulu jeno Yoweri Kaguta Museveni. Museveni kigambibwa kuba nti ate naye aina ekirwadde ekimubala embirizi kyebatasobodde kubanga ba disclosinga olw'ensonga nti onaku eriggulo omukulu ngaali mu StateHouse yagudde ekigwo ye ng'omuntu n'azirika nga teri amanyi kikimusudde jasi yatondose butondosi n'azirika. Amawulire gaali kinze yadde gawadde confidential nnyo naye twasobodde okubanga nga PROJOURN Media tusobodde okubanga ate tugagwamu ne tugasaka ne tusobola okubanga ate twagategedde amawulire gano omukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni yagudde n'asobola okubanga ate yazirise abasawo bagezaako okusiringa ekifo okumala eddakiika nga bbiri nga bagezaako okumwekenneenya asobola okubanga ate bagezaako okubanga bamutereeza reports zaabwe baganye ozidisclosinga baganye okubaako kye bafulumya ndozo kitegeera ate nebirala mu mawulire agali mu nkubo galagira ddala nti jeno Yoweri Kaguta Museveni ne wanaba avudde mu bulamu obw'ensi eno eggwanga lino erya Uganda kijja kuba kizibu omuntu ekitegeera kubanga omukulu onaze akola obutambi obuli recorded obw'enjawulo nga bugezaako okubanga bunyonnyola buli event egenda okubanga okaringa obegenda okubanga ebaawo okisegeera nti kijja kuba kizibu nti ne waba akutuse bajja kujjayo akatambi nga nnyonnyola ku nsonga za COVID bajjayo akatambi nga nnyonnyola ku nsonga z'eggwanga bajjayo akatambi kati kijja kuba kizibu nnyo abantu okitegeera gonna mawulire gabadde gafulumiziddwa omukulu amanyiddwa nga ASP asimu yasodde okubanga ate azuula ebipya saidi zeri mu StateHouse nabanga abigamba bannayuganda abenga abimanyi so mumbere yo jeno Kaguta embeera jalimu esawa zino tanaterera bulungi olw'okuzirika kwe yatuseeko naye nga kigambibwa okuba nti mbeera ya bukadde kusinziira kubamu emyaka gyo gigenderedde ddala bajjena abasinga batandise okutuka naye ate ye akyalagira ddala nti mulamu kati ebintu nga bino emyaka gyo tosobola gikweka ne ogamba nti oli 75 naye ng'ate mwatu oli 95 gyo gimala ne gisobola okuba ng'ate
Jeraga. So, ye mukulu jeno yo editi wabura Museveni esawa zino bagezaako mu attendinga basobola kubanga ate ye nga ye regaining conscious ere sawa zino alistede bulungi naye nga ate ye mbeera gyalimu tennabaako nti oba asobola kubaako kye yeekolera akyali ku ndiri mu StateHouse bagezaako kubanga ate bamubeerabeerako basobola kubanga ate bamuterereza ddala naye nga ebintu nga bino tebisobola kulikingibwa mu public okujja kofi bannamawulire abasalawo bannamawulire abanyiga era nga tetuli mu ggwanga lya Uganda okusobola okubanga ate ebintu bino wobe Uganda n'obyogera mwatu oba owedde kale ku PROJOURN media tugamba subscribinga commentinga otuwe n'endowooza yo ku mukutu ogwa PROJOURN media.